ekyafu ekya biyoni 12 kikulu kakano fuge kulaba nti ministry ya finance, ministry ya education etutwala, ministry ya public service egenda akola okubalirira egamenti ba professor mu Uganda bali bameka emakerere eriyo 12 ekyambogo 10 ebakwati egenti bano obukadi buno 15 ngabuteekamu associate professors bali bameka nge tuna formula ngiziteekamu nga kicho kitutegeze ensi ne Uganda kati kino bwe kigana kuteerera sagara kwogera ebisongo ebisobola kubeerawo era awo nja kubeera prophet of doom naye abakozi bo beetegefu kwakira sente zaabwe kuba kufuna sente zaabwe president ngereji yakola ki yazi zisubiza era twebaza ku kino ekituuseeko naye waliwo ekintu kimu ekyenjagala kwogera ku university yeerira university yeerira tebaana basasula ku sente 4 billion zaabwe zebaweereza era management ya Lira University ekole ekisoboka kugamba abantu bafune sente zaabwe.